Suka kuhimba. Okay. 1, 2, 3, enter. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Barbie. Happy birthday to you. Fe wano kuwanda boy Yuji nevike exclusive tu kuagaliza amazali bwa malunji ya detulude okola story no na yetu chimanyiba fans bonaba kuagaliza amazali bwa malunji ramu comment section below abuliomu akirizibwa okuishinga umchala babi itungo first lady umu estate house ye magere amazali bwa malunji aspice dana bambi tuachila vienti mchala wadembe nyo ate wa mkwano nyo mchalo no babi itungo chagula nyi senta. So twasanyukidde wamu ne Spice Dana ne Nubian Lee ne Bobby Wine ne family yonna at large na buli fan wa mami first lady you know Chagrani Center mu. So thank you so much support yeyo buli yenali yeyo okujja okwegulira kuma kubaka kati nze sindise sente zango lwa lero era kuma kakano kantu se konka funye okuva mbalo na ndisanze kireka Kamuli Road. Nera nze inatandika okwenogera sente n'olw'ensonga bakyala bannange mwenna abali eyo. Muleke kukkiriza COVID batuulako. Njagala mugende musindike busindisi sente deliverance akuuma nga kakutuukako deliverance y'aba Ronald Sands. Tulina ekika ky'emberenge oba CGC ezisiikibwamu popcorn. Popcorn oyo mulungi, manyi si nti buli popcorn abwatuka. Kati bali Ronald Sands twasala tuli bakasumazi bafuna obuzibu okufuna ekika ky'emberenge ezisibwatuka obulungi. Kati popcorn oyo wali ku ofiisi abwatuka obulungi. Gwe kola order yo eyetaze emberenge ezo. Ne akumako tujaba tubikutusako wona wona woli ne barunne misanize kireka bayiza kuma akasika popcorn skama sanyalaze we yamisa matumanda gasigiri.